Abatuuze bano nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Kayemba Henry batuuzizza olukiiko okubirira okulaba butya bwe bayinza okwerwanako. Buli muntu alina eddembe nga limuweebwa ssemateeka okuba n'obwannannyini ku kikye nga sekinnoomu oba nga kyaffe wamu. Nze eddaala erisooka ku gavumenti paka lwe tumalayo ku executive. Olukiiko luno lwetabiddwako omutongole wa Kabaka atwala ekitundu kino omukulu Ndwano Beni. Ssentebe Henry mu kwogera kwe ategeezezza omutongole ng'abantu be bwe basanze okusoomoozebwa ku wa gye balina okutwala obusuulu kwewonya okusendebwa. Muntu akkaka lwa mpaka teri muntu n'omu kale Kabaka kale pulezidenti akukaka ku mpaka okuggyako ekikyo. Olw'ennaasobola okuggyako ekikyo kabe gavumenti kabe Kabaka kabe pulezidenti alina okutuukiriza bye tugendamu. Okusinziira ku mutongole wa Kabaka Ndwano Beni atayagadde kulabikira ku kamera zaffe agumiza abatuuze nga bagenda okubayambako okutuuka mu buli woofiisi ekwatibwa ku nsonga zino balabe nga bayambibwa. Abatuuze batutute ku bibanja bwe bagamba nti bo okuva edda n'edda bebaziikibwa. Tufunye okusoomoozebwa Buganda Land Board okusooka okutukkiriza okutuwandiisa n'okutuwa obusuulu ate oluvvanyuma ne tuyimiriza 2018 ate nga tufuna okutiisibwatiisibwa ng'ebitundu byaffe bagenda bikolerako nga tewali kutusasula. Fe bamu abaafuna omukisooka ogw'obutala busuulu baluganye naye tugadde ebbanga lyonna twebuuza tugamba tubeera tutya ku kitundu nga tetuwa ssente za Kabaka. Jjajja bwafe wonawona buli kuno bino bye bimu ku bijja byebalowooza ba Buganda Land Board okutuuka okubanga babisengula ebibanga endala ngaabasanga bakyaliyo tebaafuuka dda ttaka. Twali tuwa obusuulu okuva olwo jambutwalawo nga tuliwo omwami omutongole nga tuwa n'envujjo. Ndi Brian Membe, Bukedde TV.